Ono ye mwana muwala Hope Shifa nakawombe. Emmere embi ne sex omubi oyinza gumira ki? Kyenyiza ogumira. Noka kambere na kino wadde kibi. Naye kino kisijja kigumikiriza. Gumira emmere embi. Mumira emmere embi. Notagumira sex omubi. Olanyo sex omulungi. Bituwezawo nnyo naddala nga muli bafumbo. Tuli wa Grace. Emmere embi ne sex omubi ogumira. Mule emmere embi naye ba ne sex omubi omuntu ayinza okuvaako n'omutemu olwina agweri kampala mukadde. Awo sigazamu emmere embi. Awo neeriramu ekimere ekibi ate emmere embi enzita as long as I survive. Emmere embi ne sex omubi ngumirako ki? Ngumirako sex omubi ne sigumira mmere embi. Weeyogeze nno. Ono ye mwana muwala Hope Shifa nakawombe eyavaayo okutambuliranga ku mazima n'okukugusizanga ensonga. Kale nno tumugoberere tetugenda kwejjusa. Balabye making yonna yatandikidde omanyi nabo beesunze okulaba results. Egenda kuwama okufa. Egenda kuwoma okufa kuba banene. Obwana ddanka. Nengedde kukavanga nga kyekyo kekali kennyini. Tulinze kamera tukajule tukanyige ogenda ginyiga. Ngenda ginyiga okufa. Omwana yasibye omuwumbo alayira agenda kunyiga. Guba muwumbo gwa mmere. Nedda mulekewo emityana teffe tuli Masaka. Omuwumbo tukimanyi nti omuwumbo gutegeeza. Toliwasa mukazi we Masaka. Era kyaffe. Nedda mbadde nteeka tukwene maaso. Bambi please. Era tuli bagezi. Gwe tukole kati wano. Era tuli bagezi. Okay. Bakazi bokko bana abasajja. Tetufuddeeyo. Neera mutwetaaga. Naffe boolabako wano. Naffe boolabako wano kyogere. Manager mperezaako amako girasi yange manager Grace. Tuli bakozi. Tuli bafunyi. Tulina emikisa. Thank you. Tosobola. So kati mnange tuli kakunywa wano nze ndi kunywa tutatunyoogoga Grace ayina kati. Nange nnina nnyo nange tutunyoga. Nasose bateekemu otuta. No problem. Mbadde nkyayinamu ku manager agenda kuleeta. Kati we snacks. We are waiting for food to get ready. Nga bwe mugyesunze nange bwe ngyesunze. I can't wait. I know. Grace atufumbidde bambi thank you. Yolema. Tukoze bingi nnyo. We went for shopping. We've cooked awase, asaanise, atusimbidde omujaja, omudalasini. Buli we munaagulabanga. Anyway. Grace kan yoyo. Ne mama legacy yonjega. Njagadde nnyo. Nsaba ompekapeka. Tuyanziza manager. Thank you for our snacks. Welcome. Tulinze kamere. Nenga Grace kyekiriwo. Thank you. You look good. Thank you. You've put on some weight. Because a dinner. Olema. Olabika bulungi. You're happy. I love that. Yeah. Nina okubulira ddala nnyo because sometimes nga we nagambye mu motoka. Mune bwe nabula ate nenfuna emirembe. Nafuna position yange. Kwe kulabika bwenti mpolampola. Nezuula. Nenfuna n'omu eyo gye nali. Okuva lwe nafuna gwe. Wafuuka kyakunywa ekimpoomera nze. Bane nyina ssenyiga mungi. Wampamba. Okuva lwe nafuna gwe. Atamanyi music tutajja kitegera jagamba flat nze biki byayimba. Ngemba noti nzongezaayo. Kati kano kankolera nnakalimu bino ebigambo by'oluzungu. No matter what they say, I don't give a damn.
Manyi kimu nti yasinga obulungi abasigadde tondetera nze nja kufa naye bane munsonyiwe nina ssenyiga nja kufa nammwe though nina ssenyiga anzita nja kufa naye nja kufa naye nze ku lwange ngenze nono shifa kuba yesingayo obulungi ekirala empisa ze nzisiimye mwena abasigadde waka mulumwe honestly sonyiga mungi saa kuyimba naye ngezezzaako no matter what they say I don't give a damn kankaddemu ku lulu mbadde nsaba kanegatte nfunvubire no matter what they say I don't give a damn oh no matter what they think I will love you forever togera na mutima gwange ebisigadde sibiwulira wulira nze ku lwange ngenze nono shifa kuba yasingayo obulungi ekirala empisa ze nzisiimye bonna abasigadde honestly obulago ompulira munange sibwente bwenyimba mungi ngezaako okimanyi nti yo good olina eddoboozi eddungi katonda yakublessing omanyi okuyimba abantu banoonyisiza nnyo era kyenasigaza kimu kufuna weneewogoma like weneekukuma nenkolerawo ka video naye mbayimbiramu nga neekukumyawo weekukumi yeah naye nga nkimanyi nnyo but simply because Ugandans ano si bantu bobeerawo noga nti like this and this amen though ate era balinange kunza omukoowu ninga bo so beera ngolooza oli mukoowu ate nga nange munange yeah so kati olinayo kipya ki Grace nyina aivawa manager enyimba zange zonna zimanyi zenyina naye nyina manager yazimanyi nzimanyi nnyo alivaawa bwakuba butuukayo buti saawa ezitye bwalayi sainase zeegatamu senyiga naye ize alivaawa abali ku kamera bagenda kunsonyiwamu alivaawa then n'obuyimba probably nyina alivaawa then nakirija zenyimba zenyina sesinakola video nakirija luyimba lubuulira mwana agenda mu bufumbo yeah mwana wange nakirija ekoti nenkubuulira enensonga tuulaawo nakirija wuliriza nenkubuulira enensonga singa sinza singa ndi kitaawo obviously bambi munsonyiwe okuyimba kuganye kangiremu ndaboba singa sinza singa ndi kitaawo wuliriza nenkubuulira yenensonga abaganda baagera olugero nti embuulirire kizudde baali batuufu titula okuswala tutuuka mu bufumbo ate ono njogezaako tinti singa yamugamba ensonga leetera akakopo ka caayi n'akakeeka kange kakanannami nkubuulire kyogenzeeko si muzannyo ogenze man I'm sorry namukiraze man senyiga twala speed toli bulungi naye nga bannange tweyanze olunaku luno lubadde luwanvu webalinda byonna tugenda kuliirako wamu tunyumizaako wamu tutambuddemu ffenna si kitono by the way nga tunagenda wama mu kuliirako mwenna Duncan obadde okimanyi nti akakaji kaliko manyi kayita akakaji oxygen akaana kankalina pneumonia kyembadde saagala kamera kumanya kyendiko sigambe neetaaga buyambi no but tubadde weeks bbiri
nagambye nti mama nga tonaba nga sinaba nakusinkana. Madam Ruth Kalibala wazze twogedde ki? Obadde odda Masaka ku mwana. Gyali wa Dr. Byansi. E Masaka. Ate nkwanga tayogera amazima. So abalungi mbateesa munvume byonna nabalabye nagenza awo nga manager wange ankwata ka video. Nyimba akayimba nayimba buyimba bungi ne wano. That was probably yesterday. Twavaayo dda wiiki emu najja nga nze kuyimba nzireyo. Kati bwe nagenza okuyimba Ojo yiye kasente nga single mom kuba n'omwana omuntu omu na commenting ekintu kino njala nkinonye wano ku simu kati. Wagikubya screenshot. Bibino yambikulage n'agamba yanvumye buvumi n'agamba gwe buli kadde obeera otukabira sibakabira nkoba sweet. Kubanga ne wembadde okuva eriyo nayo nambadde sibagamba but aye ne bengamba si yemmwe newankubadde nsobola obbakaabira. Feel free to talk about it, Grace. Omwana oyo omwe yawandiise. Omuntu yawandiise. Era Madam Ruth Kalibala waze wali ne tukola interview bla bla. Waliwo abantu bempa interviews zange mpola mu magezi nga ndaba zina kye zingattako. Ate nga n'abo abantu of course babadde basobola okunyambako somehow. Kakati mwana wange ali ku ddwaliro ku oxygen moreover ali ku oxygen. Nadde agivuddeko nenzija fata akasente nzireyo okutuulako awo nenkolako ka interview era maybe mami nawe nitugamba atukole wane newe bati naye anshifa sigenda kwogera bingi. Ebiseera ebisinga bwe njogera ebingi bambijja ku mutima ate bwe mbijja ku mutima nkola ensobi. Kikyoyita ensobi. Obusungu bwe nina bonna bukwata ku nze. N'obusungu bwonna bw'olina Grace. Sibuyinako sagala I don't want to talk about anyone. But Fenna ofuna obusungu. Abantu bannayuganda abali mu music industry, you guys nga bwe mweteeka mu ngato zammwe n'okera ku makya n'obeerewo nga olina ebizibu byo. Bw'oba omanya nti maybe artist nabo bayinza okuba sigambye nti bayita mu kyoyitamu naye bayinza okuba nga nabo balinako issues. Naye ng'obusungu bw'oyitamu you have a point and you're right. Obudde boogera ku ebyo sibulina. Nyina boogera ku ffe tuli mu ssanyu. I know. Naye nga omuntu teri akujajinga gwe kuba na busungu kati n'ekirala nedda ono yakoze comment that is one person ye ngoye shifa twogere ku bintu ebiddako ate nodda njogera ku yakoze comment nedda obo sibina budde njagala ebyaffe byombuuza twogere tunyumirwe kyakwa affectinze okitegedde it affected you, that's why you've brought it. Byonna twayogedde ebyadde bitukwatako kati twogere ebiddako kati ebintu ng'ebyo bireme kukwata kinganga ku mutima because that is one olaba omuntu w'okyogera kuleeta omuntu mu nnyumbayo that means oba omwagala kati ate that one person naye ali sad mbadde nsaba atekinze effort okuteekako those comments kuba ayagala ndi kuffe tusobola okudda ku ffe ne tudda ku mmere yaffe gye twafumbye twogere ku ki ne tulya n'emmere kugira nga tuyagala njiri twogere ku ki kyoyagala kyewandyagadde twogere ku gwe wazze kumbuuza ki wazze kumbuuza ki kyenkugambye okiganye tuyagala tukyogereko ate nga wazze kumbuuza ebyo ate nga kikwata ku mutima nekikuluma okireese ekya obudde sibulina kati mbadde nsaba twogere ebyaffe tunyumirwe like we're having fun right we are tusibye n'olunaku lwaffe lulungi omwana ono Grace ye muntu aga kino saaga kyogerako ate nga kimunyiiza okitegedde ate nga njagala kinziti kinziti mbikiibo joziti lwaki kikunyiiza kikutte kyetutayagala ekyo nedda twogere bino mu Grace ono omupya tetuyinaamu ebyo nedda tuveewo tugende tugende emmere ye eyidde gye mwagala onyiga ddankani eyidde gwanduyisiza ne mu kamera kati tunyige amamuteekeyo tunyige n'emmere omwana abadde nsituke aje ngamba tunyige emmere ntuule olema naye ng'oli oke
I'm fine. Tusigaye tuli basanyufu mu lunaku lwaffe nga tweyagala. Okufa. Kati wa manager n'akunyiiza. Nedda tewali anyiizizza. Ninga manager twamufuna twamala. Oyo omwana antegeera obuva n'obuddo. Tekalina buzibu kannyabo. Kajessica kaffe. Tekalina tabu. Ate kakwagala nnyo. Kanjagala okufa n'okusa. Ne kasinika anti buli kasekaaseka nzima ng'ambo baaseka naani? Oba kati aseka na Dankani? Ate nga nakolaga naye kuva dda. She's a Randi and she's proud. Ate ayagala Abaganda. Wamulabye? Gwavo kyogera. No, she's good. She's good. Nange namulabye. Naye akaana ku kalaba nno. Dankani udde. Omwana alina bbaawa ate na muganda. Wabula banne njagala Mukama yansaasira manager gwe nnyina. Ekimunteeka mu kamera. Ani abadde agala. Manager gw'olina mutuufu y'oyo. Tuli ku kituufu. Manager yabikuwa. Ako tugenda n'okasindikira ate bebi waffe. Era. Mutumire. Njogera ki munnange mwami? Gwaba atumira ku mwami Kevin. Kevin, okay. Kano kalungi nnyo bantu. Kali nice. Kayina eddalu naye lwakuba kalibisseko Simaili yagenze oba lyalazewa. Wendyagala wama kayina eddalu. Okagala mu ddalu oba nga tekaliina? Nga kaliina kaberewe katonga kali happy. Oyo bw'ataba happy afugika. Naye akasekere muntu yenna. Tekasekera baddankaja. Asekere buli aliwo. Bannange Mami Kevin, we love you. Jackie Hotel, Mami tukwagala nnyo bambi. Nange Grace Namuwuli owente CEO. Twogere obwala ebyere biggwayo kati manager wange. Nga tugenda onyiga emmere. Kati sho ebadde yiyo by the way. Ebadde yiyo. Nze nnyumiddwa tugenda mu nnyumba kunywa. Sorry. Kulya. Okulya okunywa n'okulya. Abantu bo bonna Grace bakoneko. Abodda betugamba Dankani ani akuloga. Tonyumya ne manager. Ekisize kusisa. Ngamba. Wala kyenjogedde Dankani asisa nnyo. Nenga Grace tunyumiddwa. Wow. Tukunyumiddwa ffenna. Really? Yes. Thank you. Twagadde nnyo okukyalako. Ate era munnange nkitegedde Dankani. Ensonga zammwe ne Dankani munnange. Waliwo ebbanga ddene nnyo. So, tetukiteekenga for granted by the way, jokes aside. Okujjako tetukuteekenga for granted tukusiimye. Katongera okusabira bebi waffe bambi. Ngenda kati. Mukama bova wano kati ogenda Masaka. Akimanyi. Ngenda teeka mukwano. It's okay. Nenga tusaba Mukama bambi. Awonyige munnange wonna. Omusawo watatuuka. Ewaluma. Naawe akunyiga omutima akusanyuse. Osanyuke. Byonna ebitagenda bulungi. Tutagenzeemu. Byonna tugenda bikwasa Katonda. Oli musanyufu naye munnange. Obuntuntu obwo obutonotono Grace mbutegeera. Tewali bw'otegeera. It's okay. Tewali byentegeera nze ntegeera mbitegeera. Be strong. Okkirizenga mu byonna. Oba oli agambye ekyo oba oli akoze eki. Oba oli akuyisizza atya kyonna tulina omulamuzi asinga byonna ye Katonda. Amina. Talya nguzi. Akamere ke Masaka wadde omanyi kagabye emityana kana akamere kanyuma liisa ngalo kamulabye akozesa nnyo engeri gy'olya kamulabye amanyi we are having dinner thank you kakaye nnyo ejjemu ekintu nnyo tuteeka mukanji manyi obeera eyo batuwa greens abali ku kamera mula bayituwomerwa ereetanze neteremu bw'obeera eyo n'ogambe nze okubeera ne Chief Namukwana maybe oba olina ssubwe okubeera ne Grace Kany Namukwana
mingi weboswa so kati nze mbabeeramu nga basisita bange nenyumira obulamu gwerabayo ono omwana anyuma wabula nze nkwata ngamba gwe omwana abadde kyuma igwe oli waddala kamaala amasekyo na maneja wange naye yagayaneeka n'akawaya banna ndabayo pozi muge ettooke ly'emasaka bwakyo sirikako obushifa akyera okalabye naye nzira nze nkufumbye mpakupiti bane bali tufumbira ofumbya akaceere ne manager mukwate manager halo ate nga ndyolooza banca bitegeera manager atuuse waliwo wakulekedde emmere nalivaamu yazze okuyambako nga tusimbula luli ne manager abikoze bambi ne manager abitegeera nawe tomumanyi niyo temmanga gulinzi mwazitiriddeko basembye oteekako kama tulinako Peterson tulinako Sami nabayo ono wedde atetenkanya amataala naye ngaabula bona nampozi yange nejofe tebakyenyondera nnyo mwana ondabye bakyenyondera tuli ku mufumbi buli webyogera byonna mwogere mwogere nnyo ku mufumbi mumulese nnyo emabe nabali kukamera so abeera omufumbi mumulese nnyo mukazi watu banyebonye n'akabundi naye abalaba puroguramu eno mulinde olunaku lw'okufumba olwaddankani tulinaako buzibu naye tusooke twogere ku ono waleero nyakulo twogere ku mufumbi waleero thank you Bane Grace abadde ng'ebyokusaaga anyize ettooke manaje abo waliwo ate ono wandi kamulali ziweze ziri kamulali wuno Grace bwe ngamba nti kamulali mukayidde bamwongeremu kasupu greens zanca manager kusaabiga ku greens wakuyitani baagala kusooka kwewa mukwate video nga yewa sookera wange omugabi teyeseera ate yagwe yazisazeesaze naye Grace eyasiza okusaaga ina wayinza nasiiza afumba boyiro bino byolaba byonna boyiro bisiika temuli kabutto thank you love ale naafumbye ogenda mumwewa afumbye namulwadde ayinamu kisanyi gaateka kamulali kangi ongamba nga mwana atalemeza nyanza manager manager tunaabeeranga naawulira tomulekaayo manager we naafuma njawobeerewo mujja tukyaliyako nga Bwekiri. sibafumba byakulirakisinga kulirakisinga kweyagalizaamu mami taba natapu drink up she's a good girl kimere mukyale newakuba muwulirako ebbuba muninga balati bamuntutteko Dayira. muganda wange ebbuba lenyinako ntolimanyi si yekka amagwesa ine bubanga omuntu ate gwani ku mikwano gye alina bamukwano gwe nnyo ani nakusanga nomulala ayinza nokukaaba bambi nkuba nekiba ku mutwe Nnyo. nokola mirembe ensi nedda simuoli mu bulungi oli mutuufu manager wangi teri kukulaba na mulala amaayo abeera nabo kyokama maama tumaze ebbanga kimu ka greens kalimu ekiriisa kakawa bulungi kali ki kannakati kali sona manya gakali vagini nga ntegeeza kali boyiro nakyo kikola osanga engeri ewomye nnyo nemba ku mulamwa banna kadina what a dinner buli alina ekibuuzo eri Grace akiyiseewo Abula kiyize. kibanda kitta muudu badde nsaba ebibuuzo mubireke bane emmere ekyaliyo nenda bwe mabuzi kyagala n'obulungi bw'emmere emmere ewoomukufa jankani nga lwaki oleeta kibuuzo kiremesa mmere agala kuba mukwano gwange ebibuuzo biri muwelkaminga njagala nnyo mikwano gyange kayagala ketubuuza waliwo akabuuzizza wabeerako erugazi sibirangayooko yali akyalidde ko naye Japan jova abamuzaalawo rugazi okay mbimanyi the handsome ofunye ansa zo kituufu Hawaii. ya Grace mubuuzi bakoza nti tujja kuba tucommunicating atumale okuta endongo
music tukyaleeta atwogere endongo batiktoka nyimba za Grace twongero zikola ani challenges akayimba kakapya nkawulidde kalungi ya kalungi challenge neyangeja aliwo alivaawa kagamba yo yennyini alivaawa alivaawa munnange ati waliwo nakazi kemanyi njagala waletine bweribanga nkalu ng'ebizibu binsibye nkalu wadde tuli ku ddina naye nina okubayimbiramu nina ssenyiga nzita naye nga mbayimbiddemu Sami yasinga obulungi abasigadde tonnetera nze wadde nina ssenyiga nkimanyi Sami nja kufa naawe mu ssenyiga wange nja kufa naawe Grace kandede dede Mama Granda nanyini ddoboozi the queen of focus jaku Yes, indeed. atufubidde aha tuba proving the wrong abagamba mbu baserebu Naye akamere kawoomye. kasufu nnyo mukasugire kwamagalamu walituwomeddwa tuli bantu bakulu teyinza tukaka mmere etawoomye nemmere ewoomye agenda kunkolera munkwatakwata benkimanyi benkidomu nga nfuubika emmere neyirabya yabeera mubere ng'amazi nga nfuubiika abula muneewemba nga nfuubiise ebintu ate birekere teyakulaba atalya oba nze nafuuka ntya tewali atulabawo nga talya kati nompaako ku nnakati buli atulaba enemmere esaana liisanga leba nkola ki mufooko nange mpulire nga binta nyange benswabajjo ensujjo gyabe taata Naye shifa walinzita naawe. ndebe sowaani yo naye nze nafumbya nti tova mwongedde akanyama Nyongedde akanyama. tewafumbye maaga ntafumbye bakuleke yafumbye Sami ayinza okukabba. nkwongera greens Hey, Shifa. wangi baby Did I make you proud or was? you did Oh my goodness. Bane sina lunaku lwonna linjagadde nga luno bambi. Kama lungi nnyo. Grace Can the Diva. Nsanyusa nnyo okubeera nga ndi ku ddina. Olaba ne fooko ngitadde wansi ninga why? Kankwate engalo. Njanda bakamere kawooma nnyo. Moreover nze akafumbye. Shifa nimbi. yakashopinze n'okafumba nakashopinze kuva mu katale abakyala b'obusega bamwatuyisiza bulungi mubeereko mulindirire mulabe omuliro ogugenda okujja anti gwaka guti Grace Can akamere nga we yakajjaawo bwakafumbye amatooke n'engawaata etola wanene monde n'omuwaata ensujju n'ogitegeka afudde omwana abadde ngengitegeka nti nengiwaata muno obunanka bw'omwana omukyala omuganda naye wooma kufa N'osiba n'akawuwo. nsibye akawuwo nze kuolaba Dankani buli kimu kikoze Waliwo ebintu byolaba oluusi. Manya oluusi ojajinga omuntu tomulabanga. yes Ebiseera ebisinga bw'olaba Grace Can ng'atambula abasinga buli omu amujajinga nga bw'ayagala. So bw'obeerako naye mu bulamu obwa bulijjo n'onyumyako ne ntwala akadde. Omanyi tulekerawo okujajinga abantu olwokuba tubala mu kkubo. nze nsiibye naye Okitegera ate tulekerawo okujajinga abantu olwokuba Katonda atuwa kamera tusobola okwogera. Ebiseera ebisinga bye twogera n'abala basobola okukola ki? Kubyogera. Nze olunaku olwaleero ndowooza si gwe gusoso siba ne Grace Can. bongereko akamere taata Naye olunaku olwaleero nfunye ekyenjawulo lwansonga nze mbali sibeerako na Grace Can ng'afumba. Yes. Era bw'oŋŋambye nti olunaku olwa Grace Can yafumba mbadde mu tawuni. Neninya bodaboda nenkola ki? Kyensanze kinyumidde. Nsanze Grace Can ng'afukamidde. kuba yatonye Ninga tafuddeeyo nze Grace Can afukamidde empale eddugala n'okuddugala. N'awaata n'asaanika n'akuma essigiri. Okitegeera? Kati enkyo gy'assanga omuntu nga nyumye ku Grace Can aga Grace Can tamanyi kufumba.
ninga tamulaba kata mwaka wadde nabudde so yes tulemenga kubeera kweza enjala bafumba talina kyayinza kwekolera tuleme kubeera awo nga tulowooza nti olwokuba tulina kamera tumanyi nnyo okwogera bangi bamanyi nnyo okwogera jasi nti ogwe wafuna bufuni mukisa abantu ne bakkiriza oyogerako maaso gaabwe so nti ate nekirala abaana nga bano oluusi tubawe omukono tubasike ekifo kyokugjawo omukono gwe bakwatako ne bagwa obula tubateereyo omukono abaali mukinya wagudde tumuwe omukono asobole ovaayo kitegeera enkya tomanya ayinza okuwa omwana we omulimu ayinza okuwa omwana wa ssengaawo oba okuba ng'alina gwajja okuyamba gw'olinako oluganda buli bw'okkakanya omuntu tekikufula wakabi maaso ga Katonda oluusi empeera yekendeera ate ekyokubiri maaso ga Katonda oba tofunyeemu so tuwenye abantu amaanyi okusinga obba nafuya nze Duncan. Thank you so much, Duncan. Olunaku lwaffe lutambudde bulungi nnyo. Grace Khan spendinze day with Okufumba. She's too emotional. Kati Grace kyamwewuunya nze bw'akaaba amaziga. Abasinga mulinzo kitaaminga bulala. Ne Grace ali too emotional batya nti bw'asanyuka akaaba. Nyinamu that character. Nze omuntu asooka kunnyumiza ekintu kye ky'essanyu kye yafunye. Ne ngamba bambi ka sweet like kati Grace ali too emotional. Grace asanyuse nnyo leero. Engeri olunaku gye lwatandikidde kimukubye wala. Tusimbye wali emiti gyaffe. Tusimbye omujaja n'ekisubi. Omanya abantu bameka bagenda nnyoko kubanga we are hoping to host so many people. Nye mikwano gyange abali US, abali Canada, bagenda kudda for holidays. Baagala balabe ku baana baabwe nga bafumba emmere eyaffe eya wano nga tusharinga nabo. So bangi bagenda kunywa ku caayi aliko ebintu ebyo. Ne in record tetuli kyerabira nti Grace Khan yabikoze eki yabitaddewo awo. So ali too emotional bw'asanyuka abeera too emotional. Amaziga gamuyitamu alina ensanyuka ye ng'omuntu kati yeewuunyizza ebintu bye tukoze. Namusabyeyo ka interview nga tamanyi biki bye tugenda kukola mu lunaku. Namusabye nga Grace nyinawo kashow kange akapya bakayita A Day with Okufumba. Nsaba nkusinkane. Teyamaze kukirowoozaako, teyamaze kumpanvuya kuba mukazi wa maama. Simanyi kankubire manager ate in fact avudde na ku seti ndala abadde alina interview n'omukyala Ruth Karibala nangamba ndi ne Mami Ruth Shifa nevuga ngo ne muganso okuno nawooli vuga ngo ojja booti ne booti nandagirira naye nangamba bw'okubanga essimu sigikutte kangikwase manager wange nagikwasa manager we. So era atuuse n'addamu kennyini n'akola nangamba tobanga wankubidde ne sikwata oba essimu neetayitamu nankubira bambi. So ayina discipline. No, nze ne kyakyo. Ayina empisa ennungi, ayina respect. Kyemumanyiko. Baba akwagala. Niba bataka. Nenjirowoozaako. Naye nga Grace nja kubakubirako tujja kukwatagana. Eva kyonna onkubirangako n'oŋŋamba. Mbala ku bantu b'osobola okwogera nabo. Wabaawo ekirala kyonna. Tokitwala nti friend manager. Yes, oba kiro oba misana. Sirina ngana kwata simu yange kiro at any time. Okay. Shifa neyanzanye nnyo. Buli kimu kyonna na buli kimu kyokyogeddeko. Obadde otugamba? No. Ndi musanyufu nnyo. Kiminza yadde okiraba. Nze kyensinga okumanya buli muntu anjajinga nga bw'ayagala. Moreover, sina bantu balala oba oli yandigenze nayogerera eri naye ate ne mu banno. Okitegeera. Naye nga we nagambye nyina best friend wange oyo omwana gwe nabadde metron we ku mukolo. Kate. Eyanzuula tanvangamu. Naye nga byonna abaabiraba ne bwekaba katya. Manyi omuntu nga notification gwesookerako. Then nyina Jessica ono ne sister we wali eri. Nyini watusanze. Mulabye sister. Oli gwe gambye. But me and this girl, we became sisters. Bwetyo tutyo. Naye nga nange siri muntu mwangu wa kumaintaininga. Era buli muntu yenna ndowooza mu bulamu bwange abadde ajja ncomplainingako. Why do you think this girl maintained me? Nyinza obutakuwulya bbanga kiri tubadde ffenna. I can actually kiyinza n'okuba nga myezi giringa 8. That means
ku ffembi kuffe n'aboogera buli omu ayinza okuba nga alinamu obuzibu bwe nange wenviirako sigambye nti nno muganda wange ono naye tanyiiza tunyigagana kubanga kyabuntu amufunayo atanyiiza fenna tunyiiza naye mwenyiizizza otegedde otya kyembuuza Duncan yammanya nyina nja kufa naye kandi probably nani mu egos ebiseera ebisinga bwenza okka early in the morning I kneel down and talk to God nensaba mu lulimi lwentegeera kyosooka okukwatako ng'ozuukusa simu kyosooka okukwatako ng'ozuukusa of course simu ate manager ne bannange simu kyetukola ate betuta ate ono ali mu laavu yeewala simu era babuuzayo ekintu kimu tubadde tulya emmere embi ne sex omubi kikyosinga kikyoyogera nakyo mulonze nga kansooke lwaki nze asoose emmere kiriwa ekibuuzo kiveewa emmere embi kiveewo maneja akkiriza kiveewo emmere embi ne sex omubi oyinza kugumira ki kyenyinza okugumira nokakambire na kino wadde kibi naye kino kisijja kigumiikiriza gumira oba emmere embi mumira emmere embi notagumira sex sex omulungi bitubeezawo nnyo naddala nga muli bafumbo of course reality tebyegaanika oba wafumbirwa it is part of life yensonga lwaki ova bazadde bo n'ogenda okwatagane n'ebbaawo omwami waakusuubiramu kirungi naawe omusuubiramu kirungi Grace emmere embi ne sex omubi oweddemu amaanyi emmere embi tuli wa Grace emmere embi ne sex omubi ogumira mula emmere embi naye bane sex omubi omuntu ayinza okuvaako n'omutemu olwina agweri kampala mukadde awo sigazamu emmere embi awo neeriramu ekimere ekibi ate emmere embi enzita as long as I survive sex omubi nebayo Duncan Shifa emmere embi Shifa nze mbuuza todduka kibuuzo emmere embi ne sex omubi emmere embi ne sex omubi ngumirako ki ngumirako sex omubi nesigumira mmere embi weeyogeze nno mu bakazi 10 alimu omu ate naye akyogere takijja ku mutima wamede kiva ku anti kino ngenda kigamba leero nze eri musajja atidde oli alaba mukazi fina tukusayirinza mu bulamu emmere embi ogira olumu osobola okulya ku okitegedde omuntu netuli ekimere ekyo yenna buli waba agenda mu sex aba asuubira kufuna ssanyu okitegeera so ebiseera ebisinga tuli emmere newoba ogenda Masaka so oyimira ku restaurant gyotamanyi kandi wano emmere ennungi egisaye Kampala naye teri obaga nti kankole wano muka sex akalungi nja kafuna era ogenda okagendamu ng'oyagala kati kalungi so buli muntu yenna atulaba kati ogendayo n'osanga akabi tokisuusa mukyala okukyoniyo twagitegedde wamma yogerayo malayo ensongayo simu oyo wamma kolakola yogerayo nze ekyenyinza okugamba mu bulamu teri muntu ayagala sex mubi olaba newabeera mubi oli aba alwana kikyuke osobola okukirwanyisa nafuuka mulungi bw'obeera mu sex ebiseera ebisinga olina kuba na mukwano gwo mukuba ne mukwano gwo mukuba ne mukwano gwo osobola omunnyonnyola nti wantu wagenze buki wano wagenze bubi tutereezeemu naye ate mukwano gwo sobola kimugamba ebiseera ebisinga omukazi wagamba omusajja nti oba tukyuseemu tukole bwe tuti omusajja obwenzi obukuli lwakuba abantu amazima ago tebagakkiriza nnyo ku masimu basenga bangi nnyo bakojja bafuuka bangi nnyo of which boogera nnyo nti omuntu aba alina okuyiga munno ate alina okuyigiriza alina bijayiba so anti bado jasangayo munno ow'entondo kati ffe basindula banene ekirala maama kati ffe abazaala tufe mwatukomerera mwatuwaayo okuzaala si yenkomere nze nazaala n'emyaka 19 kyengo gwoli mukazi omwana abadde ki gwe nazaalamu ntegeeza ffe abakulukuta omwana abadde ki ani abagaba abasajja sibaagala
Ngoli wole ono yenga ate atade effort. Kuliwolereza. Nze ndimanyi. Sami, Grace omanyi yemalamu amanyi mana gyekyo kinyambako. Yemalamu nnyamba. Ye putting down. No, I don't. Manager nawe no. Mbugwe ng'oliwolereza nnyo. Ngamba. Ate mu effort oliwolereza mu lyako. Ye aliraba. Gwenzo bate weeraba munnaye nga tofuna budde. Mama ng'oli yangu. Ate ngenda kigamba Grace. Si buli muntu nti ayagala simanyi tutu. Olira. Omuntu kyasinga okwagala. Omanyi gwe bawo kyakwagalako. Bwongo. Okitegeera? Okalabika n'akaata. Uza kyengamba. Olira nze nkubuulira. Bino ebintu bya bulijjo. Omusajja bagamba nti nkwagalako bbeere. Kitegeeza nti bw'asanga likulukusira amaze zaala aba akukyaye. Kituufu. Olina okwewala omuntu ajja n'agamba bane nkwagalako maaso. Kale nkya singa omwana akuba ejjinya ne livaamu. Akukyawa. Omuntu yena baba ayagala omuntu. Olina kumwagala nga tolina nsonga nti guni nkwagala ku kabina. Njo ofuuka omuserebe. Ebintu byansi. Njo okulukutanga mukoko. Kabina ne kagenda ku bukongovule. Okitegeera? So omuntu yenna ng'omwana wakusaba ebbeero olimukanyukira mu mugongo n'omugongo nga tunandinga. Naye of course like bantu mwe muwasinga tumalamu amaanyi. Wallahi. Tetulina buzibu. Duncan, ebbanga ly'omanyidde njagala twogeremu wano twogera. Yes, tunyumyamu byaffe after food. Omanyidde obulamu bwange bwonna. Soko ani ajja n'ebiseera by'ebiyimba. Tewali. Kyangamba ebbanga ly'omanyidde njagala oyogere abruptly kuba nkubuza buuza. Kiki osinga okumanyiko ebintu nga bisatu. Sifuddeyo n'ebibi by'omanyiko mbimanyi obimanyi. Nsaba obyogere kati. Ekisooka mmanyiko ki? Byonna mbyagala. Nze kyemanyi ku bulisika nti bikimu. Sirika. Nti bw'aba takwagala. Open nakugamba nti sikola ki? Sikwagala. Kiyinza okugamba. Ekyokubiri Grace Khan ye muntu oba akwagala aba akwagala. Naye ate ye muntu avaako amangu. Era kyekimulowozesa abantu abasinga mu talina ki? Mpisa. Naye empisa aziina. Naye avaako mangu. Okitegeera? Kati mu kubanga avaako mangu kisimula biri byasoose. Kitero simulawo biri ebirungi byo ku muntu atali mugumiikiriza. Ku nkomerero nomwokanga Grace talina mpisa. Okitegeera? Naye nga empisa aba nazo. Naye enkomerero era kiva nti bwe tubadde tunyumyana mbadde n'amajja ntuga kifa komaawo mujje tunyige emmere bambadde ndaje mukola ki so kati Grace Khan olina muyiga ng'omuntu olina musoma n'omuyiga bw'omala omuyiga muobudde waba olina kyagamba kiwulirize kate bwakigamba kati ng'olaba kikyamu nga tomulaba avuddeko kkiriza kati ekya mu budde obw'eddembe omugambe naye kino kitwasazeewo kibi kitegeera kino kitwasazeewo kibi so si muntu wakupapira ekirala sijja kugamba nti mwenzi kuba sirina bubawe gwe mmanyi okujjako Jovan Luzinda n'ekitonzi abo abajja mu butaala no bakubya abajja mu butaala taata wange byonna byo ate Duncan amanyi kyova olaba ne bano bavangayo nga banvuluga weno omwana ye agamba nze ndi ku saidi ya Grace nga nagiriko bwogwa abasigadde emisumaali bagiteeka mu mutwe olwokuba bampasho nesigenda biki balina ebizibu byabwe nga bo kigenda edda nga nabagamba Grace muntu mulungi nze mumanyi ali bwati ne bwati nga tuli ku bino ebintu bya oma ku by'omwana Duncan ye muntu yeke yayimira nabaga nze ndi ku saidi anze Grace ndoza so mala omwaka nsimukubide takubira etwogera kyekiringa gwe nsobola okuba mu wiki nkubira mu mundu naye nze mukwano gwange abamanyi engeri gye tukolamu omwagazi owulira manager kyongamba n'olugendo lwe manager nze mukwano gwange si wakusimu mukwano gwa Duncan si gwakutijja kitegeera nti nze tulina olunaku nze naye ndudde okwogera ne Shifona naba ebyabaawo awo ne bijja waliwo tula mbozi mukati
nebakuba naye nze kifo ekitono nnyo ndi myezi ng'egi nga tetwogera nini mpuliranga ne kyebakuba kyali wange kifu kikyamu nentuula mu ngato za shifa ne mbanyonnyola nemala okunyonnyola naye nga tonnaba nakumbuuza nze nti biri biti era bwe namala obinyonnyola n'olyoka onkubira ng'omaze kundifendinga ono omwana omulaba nze nange nno bayogera naye bayogera ng'ate nze ntudde n'okwogera naye namaana bagamba kyensooka okumanya ku mwana sima mwana wa Grace nze simanyi nnyo byabwe bikisoogera naye ng'era kyayogera nange n'agamba mbonna mu byogedde nze ndi ku sayidi ya Grace Kane. Oh my God. Andi bo bali bagamba. N'abagamba Grace si mwenzi byonna bikola muvomi byonna bye mwogedde bituufu asooka okuvuma n'akuwa ne receipt. But Grace taata bw'agamba nti ono taata ye mwana we yoyo wallahi abeera yoyo. Yes. Oyo omwana namwewuunya bambi. No. Yali Just n'agamba era wabanga yabagamba nti n'agamba sibe nnyo byabwe niwaba yagamba nti oyo abeera yoyo. No, mu bulamu bw'osanga waddala yabalaga nti gule waddala. Omuntu yenna alifuuka mukwano gwe okubakubira essimu. Oyina abeera mukwano gwo ng'akulabyeko. Tawa mukwano gwo. Bwe mumaze okweraba olwo. Mukwano gwo. Mbulwe sikulabye Siriya. Kati egyo emikono gy'osanga nti bw'abeera eno mu nkuto. Yes. Agamba shifo simulaba. Omuntu mubi nga shifo. akwogera ko birala. Naye mukwano gwo mutuufu y'oyo. Nti naye bali kukubira essimu ng'ali Masaka. Alikubira essimu aligamba oba Grace wamukolera ki mwana? Tubadde ono tukwogerako bibye naye abigaana. Yes. Wakitegeera? So kati nze ddanga nkyasanga omuntu n'abaako akantu kayogera mbu neneefula nti siraba maama ne wemba nawunga. omanyi nze nyanya emikwano naye emikwano gyantama. Gazibu nnyo. That's why nti nze List yo wagitoolerako ddala. mbeere waka mba sina byakola. Yes. Bwe mba nsobodde nenoonya shifa nemubuuzaako tunyumyamu ku mboozi. Emikwano mirungi ate emikwano gimisleadinga. Omukwano guvaamu ekirungi naye omukwano gutomeza kisinzira eri ggwe kiki omukkiriza okukumanyaako. Omulungi togenda mumanyirawo n'omubi togenda mumanyirawo naye Katonda bw'akuyamba n'akubikkulira omanya gw'olina obba naye ne gw'otalina bba naye n'okukikkiriza nti ono siina kuba naye. However ffena twetaaga okukolagana n'abantu. Manager ebiseera ebisinga emikwano gino girabe olwo bw'ofuna n'apretending kitegeera enolooza neefulamba mulungi nnyo mulungi ngera akusobola n'okuya n'akukubira essimu n'akubuuzaako nze ne mukono gwe namaana naye ndowooza emyaka 10 naye mu myaka 10 ndowooza emyaka nga 8 we nategeera ninga si mukwano gwange onamumanyi muli ebinyiga ntera omugamba naye no kyaliwo oba ebyakola ebisaninga nga tuyingidde omwenda eŋŋamba okay temulina mikwano kati nze ene mutemakera simukubira olumu ankubira essimu nenjiraba nenjireka ate tomuwalana siga nti omuwalana nemulekaawo nankubira essimu bwe mpulira siri mu moodi zimugera naye nenjirekawo naye ebiseera ebisinga era kukubira ali mu bwetaavu. Kati ozira ssaawa nga 10 ez'akawungeezi nga nkubidde ku 3 z'akumakya nga mukubira wankubiddeko nenteeka nti kyabadde neetaaza kyakoze eki kyayise kati mukubira okulaga obuvunanyizibwa nti munaye wankubiddeko okitegeera so sibanzi nange nno mwe neesibira ku bantu sibeerongozi wabula gwana gweddanga sibanzi badawunze mu bantu benyinza osembaleko bayinza okuba Grace okola omumanyi omanyi wabaawo omuntu wonga omumanyi ayi dankani ate engeri waye nkunyumira mbu kindi ddole mbeerawo neesibira abantu olabalekawe kati ng'omuntu we wamumanyi okitegeera nga ne bwakola ekinyiiza bwakola ekinyiiza era otuuka butoani ekikoze Grace nti amuleke ale dankani kojawo omwana wange ono kojawo omwana wange nagamba saagala nnyo likojawo omwana wange toli ndi oba toli otugambira kamera ate nga musoga mwene musoga mwene ng'onyumiddwa nnyo totusinga kunyumira fatula
Grace yansezza okuviira ddala ku makya oba ssaawa mmeka 8 oba mmeka wange okiduplicate nze nnyo naye nga webale tukyazi bane mwebale kujja by the way naye nga kati tulina okuddamu ate nga abantu bamutemako nomugamba muntu mulungi naye nze simwagala owaayo tomwagala omanye eri omuntu nga eri ali kirala ne ku reality nga ali kirala ate reality teyeekweka omuntu kyali okirabiraawo but you're so nice. Thank you manager. I appreciate Njagadde that. manager yajaddamu ebibuuzo yajaddamu ebibuuzo mugezi waliwo adde alumba ate kalungi waliwo adde takoma ku bulungi bwa ku maaso naye ali bright omutima gwe nga n'ekirala saba mukama abakuume bambi okukolera mu bakyala bano Juliana Kanyomozi namwagala ate ku mufaanagana basajja Bobby dededede nedda okunkolera muki like akuyimbira musically anti kati Bobby takyayimba badde anti Bobby alina obuyimba bwe era tubwagala oyagala baana banyiigira kyenga mbuuzayo batano wamagamba kale otegete abakyala bataano kale kasooka Juliana anti zirikako olani amuloga bannange bafaanani ani amuliko kakati nagala nnyo Baby lwansonga wenali mu form 1 nga wenanyumiza akaboozi kaffe wali maama kale yakwata ku Juliana ate nga Juliana mwagala nnyo owulira kati mu mbeera bwetyo nemanga njagala nnyo Baby wine nakati nyina ensonga lwaki nsese naye wanaaba ka interview gyakategeera kakati then oluvannyuma ennyo nenzija nga ndaba industry mpolampola wentyo bayimbi bangi ne banyimbira naye kati bweba bwa maybe Juliana ye ate Juliana ye best ali wano ku law sigambe ayina wanyiriza ani artist wange abadde kinene mani ngamba aye wange kuba ye waali kakati then ba artist abaliwo ennaku zino to specify nze abaliwo ennaku zino kuba boyogedde bonna balegendi kumpi batano abaliwo ennaku zino omwana alina nirinya basi and anzita oyo Liam then there is obwana buli awo bulenzi bulinga busatu mukama nsaasire bambi njogedde lwaki okukakako ngambe Liam voice Liam voice ogamba nti bulinga busatu awo nyinza nedda sigambye bbo munsonyi wamama naye kyeŋŋamba abale tonkakaako omuntu gwe sinnagamba mumanyi lwaki nkakako omuntu waliwo omwana omulala Liam voice oyo Liam ye number 1 owange kozi anyimbidde obuyimba wange wenjagala then waliwo omwana awo ali awo musoga mwene acidic vocals yes and there is omwana wokusatu ali awo bamuyitaani waliwo ama mwana omulala ali awo ngamba ono omwana ali awo naye musoga weeyo ayimba maloboozi wamaloboozi ali awo mweyo gonjo paka neerabidde lindako Victor Rose ate bonna bukyali bwange ate nekyabwina n'empisa nze bunsanga bungamba kati n'omwana omulala ono bazabaza kati oyo ye nyina kategole wemuteeka simuteeka nnyo mbano biki naye anyina wemuteeka kubanga alina empisa alina discipline yajja n'ambonga kuti wali wazzaako eyo ayina bwe yansanga najja nagamba njagala kubuuza ku Grace Khan okubakola neŋŋamba bannaye ono omwana wallahi yali alina ne waatagenda kuyimba nembagamba bw'atayimba siyimba nebamuteekayo n'abakuba nemufuuwa n'essente oyo omwana alina empisa kale ye ebintu bye byaragaraga ne kati bano mbakubulidde abange benda basawa zino then mubawala tugende mbawala ennaku ze mbadde sifollowinga nnyo naye ati nfollowinga ebinkwata ku bwongo
mbawala kozi ani obadde oyagala kubambuuza Betina Namukasa Vivian Tendo Vivian Tendo kuba n'obuyimba bwonna mbumanyi akayimba kesimanyi oli haje wa hajati zaninaalo wasalo ate wakuba senyiga nnuma nandi mbuyimba ne mbumalayo naye fulungerija nnuma then ate akabetina Namukasa akolako singa okwagala sokolindeko ne Sasha Brighton alina akayimba ne Chris Evans nakagala nnyo kali kati kagenda kati Oteo Teo, yes. Yeah. And nakuwadde olubuuzi nga nkulaga naye Sasha twatandika no siina kayimba ate nze nyina omuyimbira ebibye naye ebala yakute banekola bontonolite kiki lwaki onyembisa ennyimba sagala kuyembesa naye era ntegedde ogenda kulondayo akakaba x baafa lwaki aje ntwala saagalayo kale mu bulamu olunaku kyolwa olukyasinza okuba nga olubimbulamu tonnambuuzaako ba legends benzinga kwagala wamma mu ba legends Juliana ne Bob mu ba legends okay kale mbale ba legends kayimba kyaka Bobby Kosi njagala ate ku interviewinga someone is interviewing me kayimba kyaka Bobby Kosi singa okwagala asako obuleko obwo nayokedde Bobby naye akimanyi ndeka kiŋŋamba njagala I want him to interview me legends like ba legends bakuba Bobby ole babitegedde dda nabagambye omuyimbi gwe njagala yogete kakati ombulize mu bayimbi bali abasooka waggulu bali bajjajja ba music noziwona byabuuza naye nyinta abitegeera taata ba legends betwogerako those of Maddox Camille eyo category and probably will ate Camille ali mu Maddox omwana wabiki alimba big three the big threes are Camille Bobby wabula ndeka tugende kale maaso tugende amashifa muveeko akyakugezesa tugende maaso mbadde mbuuza manager balina ekibuuzo manager anaku kiro tagenda kwerabira mu bulamu era olwakuyisa bubi nnyo olunaku olwampisa obubi mu bulamu bwange simanyi bwe kinaafuluma naye kandoogere lwe lunaku saagala nnyo naddu kuba mu ttooki mabega saagala nnyo mmanya byabawo but lwe lunaku lwe naloozinga mukwano gwange I had a friend gwe naloozinga mu bigambo ebingi olw'abaali batwetoolodde naffe bennyini it's the day I can never forget in my life kubanga lwajja n'ebintu bingi nnyo ebyakosa obulamu bwange so siri lwerabira I will never alina kukyolo mu bulamu otajja kwerabira nga lwakunyumira nga nakati weyobaka ewaka oyinza n'okuseka olunaku olwannyumira sirina lunaku luli so specific nti lwannyumira however obulamu ssaawa zino obunnyumira kyensobola okugamba bunnyumira because neeyagala batandika sexi ng'olina emyaka sexy nga nina emyaka emeka reality show bwakimanyi basenga bange bali kuno ba big sister engeri gyengenda ofumbirwa era tutegeka mikolo I was at campus when what Gweska lunaku kyolo kyasinza okunyiza mu bulamu obwo lunaku omuzina we gwavayo ne gulinnya ku TV ne gutandika okwogera ebigambo mugumanya gwogwana te ku mutima gwange sigenda gumensioninga gwajja ku TV ne gugamba morova yali mukwano gwange twebaka naye ku kaliri kamwe mumumanyi sigenda nabiddamu kyasinza okunyiza ate omuntu yeka gwe sisonyiwanga mu mutima yagamba kikuti budde sibulina obugenda okuddamu ebyo sina budde bwe sijja kubuuza olunaku lwa ssanyu kubanga era naawe ojjako nga okyali mu ssanyu nedda ngamba kale naku kiro kyasinza olwojjukira olunaku lwakunyuma nawe yanguwa okumbuuza nkyogere abadde ki olunaku lwe nazaala granny eruvaga ku St Francis nga nva wali eri mu leba muganda wange eno yonna nali seebulidde waba wali wawulya wansi awo
nedda abadde ki ŋŋamba atyo manjala n'ebigambo ŋŋambye eno wansi like wama obitegera byenjogerako nti eno nali seewulira naye boyi nafulumayo nga ninga omuzira nga kamera ziroyiza ninze dda abaseeguya babukedde bani nga ninga malayika nga nva muleba lunaku lwe nafuna grana zirwerabira akasembayo mbuuza olukyasinza okunyiiza ziri bbiri olwanyiiza dde ondutegedde naye ŋŋamba wulira olwakasinza okunnakuwaza maama wange lwe yafa nga sitegedde kuba yalwala era enkya naafa nga sinanafuuka kati mummanyi muvakya form 6 Grace oyina emyaka habiri mu something bagikutumye olina gyogitwala nzija Grace akasembayo bagikutumye olina gyogitwala akasembayo akasembayo mama kufe nga ataano gye tekijogera Grace watandika ddi okwegada oh probably omwana tukwaline ku TV andaba bambi nali mu Eagles ekitegezo oyo mwana kyoyo yamanyi yonna kyanedda yenna kyali nali mu Eagles kati omanyi watwayingira mu Eagles wali ku kyebusabala nateete musanvu probably emabega nali muto shifa wabula tuula wano lunaku kiro otagenda kwerabira mu bulamu bwo nga lwasanyu kankusookeze musanyu lunaku ziba nyingi naye olujja nolaba nga mbadde saagala nnyo yeebuzeebuze shifa waffe tuli wano ku lulwe ng'ennaku nyingi nyinamu olunaku lwe nasooka okuyiiya show nga nzagiyiiza nezannya ku mpewo nga bampadde ezanye cause nali ntambudde okumala emyaka 2 nga njagala nyina content wange muyiiza nga ndi mwana muto nga njagala kwerabako nti show yange ezannya abantu bateze balaba so show yange yasooka ozannya ku TV, it was Star TV. That was beautiful for me. Olunaku lwenasooka omanya nti ngenda kulinnya ennyonyi for the very first time nga ngenda kutambulako tombuuza bya myaka naawe but I was a kid, I was young and I'll give you the photo kitekewo flight yange yasooka ate nali ngenda nno nga w'amaanyi walabaka posta nga bantwala twalina show neziza Bafana Dubai. In fact, yes, poster ogina you had it ojagiteekayo. In fact, nali nga bantwala ngenda kukola nga nindiddwa bantadde ku poster. That was beautiful for me. Nga ngenda lwekyo. In fact, nziza Bafana yakola nakayimba nsuna nga asuna endongo. Video yo nze yalimu. That was then the twaliyo. Natugenze yimbanga banene kututegekera ma hotel motoka ekunone ku hotel to gun perform. That was beautiful my side. Ate nga nkyali muto nalaba bizze mangu byanguye we nali mbisuubirira. So lunaku olulala nyingi kale lumulu tumala ezo zikumala fonna lunaku kyo kyasinza okunyiza mu bulamu bwo lunaku kyasi nyingi ezizenga zinyiza njala lumu nga wekinyini obeera wano n'olujjukira nako n'olya amatuba ku bugumu nyina olunaku nga nyina nyingi ezanyiza nyingi ate ezisinga ziri mu bantu kujja nga bandisappointinga lwaka buli omu aba alina reaction ku bintu bwabikwata nze nnumwa pain n'ennuma but ndi muntu asobola otuula naawe Duncan nga mmanyi nnumwa naye ne manya ne Duncan alina kyayitamu n'ensooka nziza ekyange ebbali n'enkimira ate n'ensooka nkwasaganya ekya Duncan oba ani omulala yenna naye mikwano ginyiziza nnyo nanyiiga nnyo olunaku omuntu ge nayirawo omubiri yali friend wange bwe yagenda nze nno nkaaba ninga Grace oba asimu gyajenga lwe yaddira mikwano gyange gye nzimbidde ebbanga nabba ennamba mu ssimu yange
nagenda ng'abawa message omukoomu n'abataaninga against me bannwanise. That really hurt me so much. Nga siina gye nzirukira bwe nandigambye nti munnange kino kyali bwe kiti nga buli gye gwengezaako okukubira essimu n'embeera bwogo n'ataaninga against abakozi bange mikwano gyange abaawano n'abeebweru n'abaawa nga bye namba mu ssimu yange nga yabeera free ku ssimu yange ekikoona kiveeko. So ekyo kyanyumya nnyo obulamu bwange bwonna era kirina kye kyankyusa nnyo kyamanyi nti wamutegeera mumanyi Akasembayo. saagala gendayo Akasembayo. akasembayo era okabuuza nze lwaki nekamunfune mu biri nze byembuuza ebyo alina bulajja buuza. Akasembayo. Oluzinga virginity yange olina emyaka emeka? nze njoza sigijjukira omanyi kyoba ekyaliko okitegeera No. mani yagamba Omanyambe nti tuli ku reality show. ate ye CEO. lwakuba nange ate olumu bikaabiramu omanyi kyoba nagiruzinga kubanga omwana ono asala ekigambo ng'omanyi nti kati gwe mugamba oba ye oba nagina Ng'oli mu kisiibo. bikusesa kyokka sigiina tuli mu kisiibo sigata naye bwe tunaava mu kisiibo tunaava mu kisiibo I would still be a virgin but since tuli mu kisiibo saagala kulimba I'm not a virgin. Kale. So Nze ndi nagiruzinga wa omusobe nagiruzinga nagiruzinga mu vacation yange ate ne reality show enyumidde nnyo kuba nange binzirira nagiruzinga bane bagenagana yanguwa nebagamba mazima ne mama nga yenda biraba Ate akyalina kyazza. mama akyalina kyazza nali mu S5 holiday esembayo ngolayawo nalizina Mwenga mwajibisa. wayanguwa naye ababikerera ddala abaana nno nabo Nze. Kyensuubira osanyuka. bane bayiteyo kakyaya bane ensaba nze mba interviewinga ddala Kyensuubira osanyuka. Kyensuubira osanyuka. bane mukulu nze Sokaddemu ekyo. I'm actually interviewing Kyensuubira okusanyuka kiri mu maaso. Nikiyinza okujja enkyalo. kitugambe kyosula ekigenda okusanyusa ennyo Okay, ekisinga okunsanyusa nze nti jjajja wange buli bwe mba nina kyenkoledde jjajja wange mba musanyufu. wow that's amazing Kuba jjajja mukyala jjajja mukyala. wow Jjajja mukyala yansigaza nina emyaka emeka. etaano Maama ne taata ne bafa. wow Gye tuyita gye bazaala taata. tulina nogendayo shifa yes naye titumujja Gye bazaala taata mukyala sorry ludawa Mityana. mityana wano kumpi Gye bazaala taata tebannoonya. bambi jjajja Jjajja nankuza okuva ku myaka 5. Bano baddamu okunnoonya ku myaka 27 batandise okundaba ku TV. Okitegeera batandika okunnoonya Duncan Sieku. tukumanyi So era saba abudde nze kyemba nti amanya ago nina golaba ag'ekika. Sigange ge bantuuma okuva wa muzeeyi wange omusajja. Wabula amannya g'ebukojja. Gali nagejjako. So nze mu bulamu buli jjajja ne bwe mba mugulidde essimu. agaliwa ge wejjako amanya ge bakutuuma newankubadde tebakulabira wagejjako newe wagebukojja era nze ndi webukojja. So nze buli kimu nze ne bwe ngula ssimu enne ndi wa mukadde mba musanyufu. So mukadde oyo essanyu lya era bwondabanga siri musanyufu wejjako amanya geeri ge bakutuuma newankubadde tebakulabira newe wagebukojja you're still surviving. yes bisoboka byonna awammwe ayakuzaala yali muganda naye nze ne gundi yange yapise mbuuza kati ebukojja bo baki baganda bavandimwe so n'olulimi obwedda lutabula kati mu kyo kyenyinza okugamba nti nze essanyu lyange mutabani wange jjajja wange kati ne muwala wange kati abaana bo batuuma mannya g'ebukojja still buli omu alina omwana osaana omutuuma amannya 2 ga luzungu Grace Granny
okitegeera kati so Kitegedde. nze mulamu gwange nze mulamu lindako okusudiya no ate bino ebintu kisudiya kintu Grace oyina ekintu kimu kati kambabuli ebintu byonna ebyo bitugobera kino okimanyi nti nze dadi w'omwana wange tamulabangako naye si eyagamuwa taata we taata jjajja w'omwana jjajja musajja ekyo kintu kyewakola muganda wange simu bubi tunyumyamu tuli nedda kyakidongo okujja mu omwana tanaba omwana kati kambuuzo no mukadde sisigambye muno laba ono because they has not been nedda njagala okuliza muganda wange oli mukulu wange naye njagala nkubulyemu nange ekintu kimwe kakati they have not been there for you yes you get and you just come up and ng'oli muganda yes lwakuba kali mwe muli bavandimwe ulira tyangu obuvandimwe buvaawo tugambe taata wange ati omawulira kyengamba atongera muga ekintu kimu kati watya singa muzeeyi wange yafa nga tannantu omalinnya sibitegedde okitegeera kati kange zeewantu bafiira mu ssanya kitegeera tannantu omalinnya sandibadde nalinnya kuba balisi banoonyeza ku ntu omalinnya nandiweza emyaka 28 wanyiiga bunyiiza noonyiigira ddala naye dankani wange buno obulamu bwe tulimu ngenda bugamba Grace buno obulamu bwe tulimu siwakwesiba ku bantu abantu abasinga of course sikwesiba ku bantu manager mirundi emeka gye mbadde gw'amasaga zennyina njagala ebintu bino tubeere nga tuli honest leka tufunye obudde obwogeramu katini tituba na budde okimanyi gyembeera nange nemukwiriba mwana wange mulwadde nti naye waliwo ekintu ekinkanga nze omwana wange alina erinnya ye Aisha something okitegeera kirungi gyeba taata wa ate ndyogere mu kamera omwana wange bamuloge oyo bamuli bulala ate bamwongereze ekyo kirungi bamuloga ngenda kubuuza Grace okimanyi nti omuntu okula nti emusi birungi kumekoti si bwe ŋŋambye ŋŋambye okimanyi nti omuntu bw'okula osobola okwesa noganze ngenda kwekola ekika ekyange wakakiwulirako mikwano gyange bangi bakikoze ne bagula n'ebyalo byabwe ekintu kimu ono Grace njagala kati nze muzeeyi wange wama wava mu bulamu bwensi bano abamu balinamu ku ssente okitegera bali balowooza ze ngera kubasaba mwena gwe banna ate waliyo kanobyesonyiwa nange simbulungi nange mulo kati nze nina emirembe era nze gwentwala ng'omuntu asooka mu bulamu jjajjawa azalama era ne bwankubira nga ngenda kulya mmere mwenamu omutwalo nanga ngwetaaga ngumuwakiri nziramu nenkubira kifaani muga sirina ssente mpaali onfuna kyangamba kati ate nze tulina bwongamba nti empulirize bali benamala emyaka 20 nze nno siina nno tabu na ku kintu kyonna buli kyoyogera nange nkimanyi kuba nange nkirimu naye ekinneewuunyisizza kubeera nti abaana obatuuma ate amannya bagaki kyeŋŋamba nti kati nze nandyogedde pointi yange ne Grace ayinza okugamba okyogera lwakuba tonnatuukayo abantu bakyusa ebika Grace tulina kye twali tunyumyako kale tulina kye twali tunyumyako ne ga Grace nze bwe bukyera nti oba nzaala mwana wange omusajja bw'aba responsible n'afaayo nkiwero kami nga ffena kye tusinga okwagala nze wajje wakoba naye if you turn against me nze siina nsonga laki ntwala n'erinnya lyo ng'ate toyagala me to be part of your life ondabanga ekiri awo sina kiri awo naye kisiraani mbukika simanye ekika mukwano nze omwana owange wakiri muwaabiri ga ddiini okitegedde kati nze ndi musiraamu but my dad named me Hope suubi siriiwo yes nze Hope Shifa my dad yagamba Shifa musiraamu erya nakawombe lya kika then Hope kati I can call my kid Hope Shifa takula tabaawo ensi erimu ebizibu mubirowoozaako oyinza okugwa eddalu mu ddakiika mbu mbere proud of omwana ng'alina ekika and you don't want my daughter oba son kubeera part of top fudde nze bw'olaba emyaka 5 nzemu okumanya wali ebijja bya taata wange nina emyaka 28 okuva ku myaka 5 ebijja bya muzeeyi Grace omanyi tufe tufiisa n'abalamu okitegeera
abatambula omuntu akola ekintu mu bulamu n'eŋŋamba oyo mufiisiza muziise mu mutima gwange edda naye sibimanyi naye nakatandika lubigamba maneja wange Grace, mu mutima gwange nkungubaga N'oyabya n'olumbe. nenjabya n'olumbe newejjako kiri ku Thank you. Nenesiba n'ekigoye mu kiwato nga ndi kukungubagira lumbeerwo neneewa wiiki then I raise my head high neteekamu my heels nenfuluma ennyumba with my lipstick nentandika bupya kati Grace yatugamba nti nankuziise yakawulira era nga ne bw'olimpitako ngamba abakyusa ebika. oyo mwerabanga abaafa mbadasiriwa ate abakola ebijja byabwe nagamba nze obyetaaga binkwano bitujjanjaba ebyo Families nyingi omuntu nze omuntu oyinza Ah, munne nange n'okuleeta nze nakatandika okutegeera nti nyina kubeera nagulwa na muwala wange ye munnange ate olowooza nakitegedde ddi namuzaala dda kyanyamba kumusasigaza Jessica namutegeera dinako Duncan sooka osirike maama wange nsaba sina kyokugayo kubyekanga nategedde ddi nti grona ate bonyina ye munno nategedde ddi bagambe Grace, fe tutta abantu bakima ne tubafiisa ne tubaziika ne tubakumira kyena kiri olumbe ekintu kimu nti nakkiriza nti taata wange yafaanana era kyenzikiriza ekimu nti njagenda nagenda ku kyekyamuziika kubona kyabukulu mani njagenda nkimalirize kola kyamu kama tulina engeri gyetufa oyo muze nja mwetondera mugenda kola ensonga abc ku ensonga eno naye eri gyempulira ki emirembe era nze jjajja wange era gye bakuwera ne bwe mba mu bidongo nsooka nenoonya abasirifu kati nze kamba buliyo incident eyagwawo nga ndi muto saali muto nnyo but nali ntandise media nga ntandise media nina mikwano gyange bazze mu lumbe daddi wange yabeeranga South Africa so many people came aba south ab'essuudi nga bazze omuziika abasinga bamumanyi daddi wange natunula nali mu lumbe Grace okumanya nze nayiga abantu mangu nali mu lumbe taata wange ku bantu basista be bempita basenga beyaweererera ku baana ng'ewaffe gye bawummulira tugenda wa Uncle Mick tugenda baba Mick like people know my dad Mick dad Mick gye tulaga buli omu Mick dad Mugera South Africa so people were like tugenda wa Mick tukola bishigna ffe tukuze tulaba abantu around us tubeera n'abantu ng'ate lwe bazze abawakyenkani abantu nga bajja they eat food ne basiba n'embisi nedda wange mulumbe wolowoleza nti ndese abaana nyina bembalekedde kuliko yakola comment nga ndi mukaabira taata wange I raised abantu abajja okunziikirako ne obusente bwange awo naye ntandise ofuna ku bafaani abatonotono abanyamba weebali bakyalina mu bulamu bwange kati bansindikira ssente netekera daddu wange olumba olulungi n'abantu bange abajja okunziikirako ekyotera awo ekyakonda manyi obulungi maama yes oliwo ewaka yes nva mu famire ya Adams aba Adams Bishop Nkoyoyo omugenzi mwenva be banzaala side eri tulina livinaali mwenva so someone made a comment n'agamba nti mugamba tulidda twabye olumbe simanya dduwa mumuyise mu bwangu nammwe yalese kaki byonna mu bigatte bigende omuntu n'akola comment ebyo byonna binkuza omulala n'akola comment n'agamba kati mulinda naye omwami yali muntu yalina ssente teyali mugabe omulala n'akola comment n'agamba omulala n'akola comment n'agamba mulowooza naayina ennyo be mulinda baalesembwa abaana abaakabi akennaku zino akakola ku tv kazannya n'obufirimu kayimba era ke kalinga kaayinawo yaggwereddeyo oyo yaggwerayo so omuntu obirowooza byonna noga waawo nyina okumanya ennaku yankole nnyo legasi ya daddi wange ddewo kuba yalwanirira abantu bangi yabayamba ate yali mufunyi abantu be yatwala obutwaze ye South Africa bakole bayitirivu so omuntu n'agamba mumumbulizeeyo mangu kati kiki ekituzze ekyo kyalese n'otunuulira omuntu bwoti n'okyuka n'otuleno mikono gyange abazze okunziikirako nga batudde mu bantu bawulira ezo komenti bajjanaga Shifa oli agambye bwati ne bwati ne bitumalamu amaanyi nga tuli bato ne tukoowa kyovola Grace nze bwe nkulabamu amakoona nga nkusika tojja nkugambye nkufiisa mangu neŋŋamba oyo mufiisizza mutadde tetulina kiddako nga nzira ku kirala okitegeera kuba tuzze tulaba ebintu bwe bityo nali muto nenga bino nga birumya ne bamaani ne batukolera meeting mufo kye bagamba ono asobola kino muwa akalimo kuba famire mwe bali bangi abalina ssente bagagga nnyo ono asobola kano kamuconnectinge wano naakola kibagira ne bagamba
olwo bataata batudde bagamba basenga abaana nno mubalaba balese omugenzi enkeera nno batukubidde meeting tutudde ffenna mugira nno mbafunira abasajja bafumbirwe instead of okugamba oba asoma tukoze tutya oba shifa osobola kino ka connecting okole mugira nno abalina abasajja abaana bano bafumbirwe olwo nno baba bagenda kuwa omusajja oluusi ofuuke number 3 number 2 number 4 ate baba tebabyogeredde mu mutima thank you mugira nno mubafunire nabatunuulira ne mbagamba nze siri ready kufumbirwa openly nyina okukola nyina ebyokukola bingi nyina ekiddako so we have friends Grace bali bayina connections they have money now we have friends who have connected us more than our family members ekyo kiri so common mwana mama wange mbadde nsaba nkusala ekirimi mu Buganda tugamba okusala ekirimi kyogere nkimukubye kama mbeera njogera obadde ogamba wulira gwe saalongo owulira mbeera njogera kigambo ki point y'emikwano nti sometimes gitusingira ab'enganda kati ono ekigambo ekitanva ku mumwa bulijjo nti emikwano gy'alina gimusingira famire emirundi 10 era emikwano gimubeereddewo nnyo famire mukyacomplaininga nnyo mutusembeza ab'ebbali ne tubaleka mwe mukoze kati mumpe akantu katono nnyo kyesagala Grace luka emisinde nze nonna akagiyinza okugamba nti nze mzee wange byafa ne mama ki ate wali baganda bange mwe baganda bange nadaba mama wange olira bagambidde mu kamera nti nze bali baganda ba mzee wange bali basinga bukojja essente okitegeera naye tebafa nti omwana wa gundi asomye atya onfuna fena obutaka bwa tata wange bwe yaleka babutunda neŋŋamba ne baganda bange temubirwanira tukole n'akala munene omuntu ng'oyo sina nsonga lwaki mba nkunoonya sina nsonga lwaki mba buli bwanja gy'oli oba ndaba nga nzaze okusaba kati so nina kukola n'amaanyi mbe kyakulabirako eri abaana bo era kati kyendimu nkiraba nti nkirimu okitegeera era ssaawa zino waliwo bootunula noganya ali b'amaanyi naffe tuli b'amaanyi ate katonda ali waggulu nembeeraawo ekinsanyusa nze nga jjajja wange asooka nga nti ne sente zompereza omwezi guno nyingi kanzikuwa ogira obeera nazo okitegeera kakinsanyusa nangamba gira obeera nazo kati kuba nze kuba bino ebintu byokwesiba ku kiga nti baneka nesibe ku gundi ebiseera ebisinga abantu betwesibako baba batusinga ssente ate mukubanga batusinga ssente batusinga okuba bamaanyi kati abamanyi nti gwe okumwesibako ogenda kumusaba nze mbadde mbasaba mugikwesinga bannange tweyanzizza olunaku luno tulwebaliza Katonda tuggalawo buli omu ayogeddeko tunyumizaamu naye sami otubuuzizza ebintu nga gwe toddamu so I would actually want to pray for us fenna ngenda saba mu ddiini yange sabireko ne show yaffe buli omu akwate wano okay it is a day with Hope Shifa right ayi Mukama Katonda omulungi tukwebaliza olunaku olwaleero tukwebaliza akamere ke tulidde tukwebaliza buli kimu tukwebaza olwa friendship yaffe ennungi gy'okuumye bw'oti. Dear Lord, we thank you for everything that has been into our life. Lord, we are not perfect. We do our best to be what you want us to be, Lord, because it is you created us, Lord Father. Lord Father, we thank you for everything that you've done for us, Lord Father. We are so grateful for our life. We're so grateful for our parents' life. Lord, we thank you for every person's life, that probably every human being, Lord Father. Twebaza Mukama olwa buli muntu yenna ali mbulamu. Ayi Mukama mulungi. Tukwebaza olunaku lwa tumiitinze, tunyumiddwa, tutambudde bulungi. Abantu abamu tubadde tubalaba bulabi, abalala tubadde tebatumanyi, nolwayo tumanyeganye nti ne bw'otuuka enkya Mukama omuntu n'afunako akazibu oli abamanyi n'agamba nti naliko ne Grace, naliko ne gundi. Mukama tetuli batuukirivu, tulina ebizibu byaffe, buli omu alina weakness ze, naye Taata omulungi
olw'okuba nti ffenna taata gye kiggweera tulina kubeera nga tukumanyi oba oli ayagala oba tayagala. Taata tweyanziza nnyo byonna naye era still tukwebaza nnyo olw'obulamu bw'osiga mu bulamu bwaffe taata. Omukama omulungi webale kutusaasira, webale kutwagala buli omu mu mbeera ye, webale mu taata obutatujajinga n'otuwa obulamu kubanga bangi muneyi taata abafudde, bangi abalina ebizibu, abagudde ku accidenti baani. Taata yongera okutulokola n'okutulaga ekkubo newankubadde oluusi tuva ku mulamwa naye of course tuba tukimanyi taata nti tuli naawe taata omulungi. Thank you so much for this day. Thank you so much for this beautiful day. Thank you so much for making this day very awesome. Ku n'ebigambo bye tufunye, ayi Mukama okwate ku ffe abalinamu obulwadde ng'obwa ssenyiga. Mukama ffe abalina abaana abalwadde, Mukama okwate ku ffe mukulu Duncan. There is a Hope Shifa newankubadde siwatakiriza mu ddiini eno naye of course Katonda y'omu. Munange okwate Mukama ku Jessica, then okwate ku papa waneeno na buli ali ku kamera na buli ali wonna. Please help us with a good life. Tuwe ebirungi bye twetaaga kuba taata twandibadde wano singa tubadde tuyayanira birungi munange. We do our best. Sawa zino akaana kange kali ku oxygen nga twekutte wano mu ngalo tukasabire kamaama akatereere tubeere n'obulamu obulungi taata. Of course we cannot complain and we cannot actually say anything kubanga Mukama gwakola buli kimu ate buli kimu gwakireeta mu bulamu bwaffe. Abasibe abazirika ayi Mukama obataase ekkomero, abataase abatalina buzibu bafulume, abalala abali eyo nga balina ebizibu ebyenjawulo, abalina abaana abazimbye emitwe, abaana abalina ebizibu, abato abalina ebizibu ebyenjawulo, abatalina kyakulya taata bagabirire gwamanyi kubanga gwasinga okumanya. Byonna mbisabye nga mpita mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Tweyanziza nnyo omulabe waffe omulungi. Atulabira ku YouTube channel yaffe eyawunyisa omwagalwawo surprise your loved one. Nyongera obajjukiza you subscribe. Bingi nnyo tunyumizaamu. Emboozi ezimu tuzinyuma sharinga nammwe because twagala mmwe abatulaba abatufollowinga abatukkiririzaamu. Omuntu atulaawo n'agamba nti nze Grace ye wange, nze Grace gwe ndaba nti ye serebo wange. Twagala omanye nti embeera yonna gy'oba oyiseemu mu bulamu bwo obwa day to day life ne Grace aba n'ebimunyiga kuba naye muntu ne Shifa aba n'ebimunyiga ne Duncan ne Jessica ne Sammy ne Peterson ali ku kamera ne yaani yenna. Buli omu aba ne life mu lugendo lwe tewali muntu alina obulamu nga buli straight. Abamu mwekaza ne mujajinga n'ovuma omulala naye naawe oba oyina ebibyo lwakuba tetukumanyi ne boona ebigamba banno tetujja bimanya lwakuba nti naye ffe obulamu bwaffe buba bwa kamera buli kimu omuntu akikyusa bulala naye nga ffe wano this is like twakoze home yaffe eddwaliro lyaffe we tukkakkanira ne tunyumizaamu tusese tujokinze tulidde tunywedde naye nga mu byonna tetulina kye tujjeewo. Nina kyenjigidde ku Grace, nina kyenjigidde ku Jessica, nina kyenjigidde ku Duncan, nina kyenjigidde ku ani naani n'omulala era alina kyayigidde ku munne. Mu mboozi zaffe eno tutaddewo emmere eno ne tulya nti oluganda kulya. Yes, so emmere eno ereeta togetherness ne tunyumyamu. Of course ebadde edde with Hope Shifa. So mubirabye Grace akoze ebibyo ebimunyumira lwakuba lwalidde olulala tujja kwepenamu tubuuke ne ku mugwa walabika abirudde twepenemu wano tubuuke ku mugwa. She will come back atupromisinze ne katusabire ate gy'alaga e Masaka. Right now it's late, zigenda mu ssaawa 5 bambi agenda kusimbula agende atugambyeko na sharinga ku pain ye ya baby waffe Grana. So in case omuntu yenna atulaba oyinza okugamba nti kubanga Grace takintumye kino kyogera, I'm sorry Grace neetonda kuba ndi mu kyogera naye omuntu yenna if you have something abali eyo ku bafaani ba Shifa nga you want to send it to Grace obanga olina obuyambi bwonna bwandyagadde oyisa. She's a single mom. Bingi byayitamu bye tayagadde kugendamu ebisinga byemulaba mu mawulire bikyamunyiga ku mutima tayagadde kusharinga era yansabye nanneegayirira yaŋŋaanye n'ekino kibagamba nga Shifa gwe mulaba wano mu show. Grace is on her own. That's the fact. Ali ku lulwe
nga ye to me pride aside okumuntu okuba proud and all that she's going through that lwakuba yatuuka nakkiriza ebizibu bye mwamujajinga nnyo oluyajjanga mu kamera buli ekiguddewo n'ayogera buli ekiguddewo n'abagamba yabanga alina pain ng'omuntu bw'ogamba saagala kufanzekka naye yatuuka n'alaba nti buli omu nga bw'aba amugambye toyogera tokola ki era bambi abyewaze throughout the show nga bw'omulaba ne bafrendi be mumanyi endongo bw'eri enzibu sente z'endongo muzimanyi kitegeera so that's what she's going through ge mazima so omuntu yenna kyonna mikwana abandaba bafaani bange abalungi kyonna gwe kyokute n'ogamba nti osending it ku Grace era nja kimutuusaako bulungi nnyo kubanga kyetaagisa ate akyetaaga nkimanyi nganze omuntu nga gwoba okwerabirira kiba so hard omulimo gwe gwa ndongo endongo lwetazze tagenda kukola talina any other income that's the fact kwalina okulinda bamukubira essimu ayimbe kitegeeza nti bajja zikuwa omuntu wakuweeredde akakadde oyimbe ebiba bibanja biba bingi oyina ennyumba oyina okwambala ate n'obeera n'omwana ayagala omwana we tamwesamba nti alemereddwa nti oba amutwale nga burden she loves her kids so much naye tulina bingi betwogedde nga ffe ebbali wa kamera ate nange mwe bennina benyinza okigambako ate nkikoze nga takyagadde naye that's what ekigenda mu maaso kyekigenda mu maaso bwebulumi oba she's a single mom totally ali ku lulo soba single mom ng'olinako obuyambi ne kati nga bw'olaba ali ne banne just nabo bawala bato nze bawala bato nga bw'obalaba buli omu kyaba asobodde yes naye nga kyekyo ekigenda mu maaso naye nga tweyanziza mwebale tulaba ate mwebale abatutegeera mututegeera ate nze kyensinga omanya ku bafaani bange bano Grace tulaba nti ogamba abantu bavuma eyo nyina abafaani aba making a sense nyina abafaani abalungi and you're not going to see any comment ekuputinga down ku channel yange eno sibayina ne boogenda ng'olaba shows zange zonna noyita through the comments sibayina nyina abantu abobuvunaanyizibwa abalungi abaresponding obulungi abategeera embeera yonna so tubaagala nnyo till next time we love you munatusonyiwa show ekomeredde Mumaziga but kyekyo that's it yeeyo oyita ku +256 782 10 15 69 ze ye namba yange koba onsanga eri ku WhatsApp +256 782 10 15 69 ye namba yange kulwa Grace sijja bawa ya Grace mujja mutawaanya so she's not okay with it naye that's my number bwobaza mu inbox nsobola ogikuwa eya Grace n'oginsaba era nanzikiriza amaaso ogimuwa ogikuwa gwe to know more about the situation naki n'embeera y'omwana gyerimu yeetaaga abamugumya n'abamulaga nti ali wamu n'abalala era bw'oba tolaba vidiyo za Grace nti baneeteri kapya ayina a lot is going on in her life that's why music amuyina omulungi naye obudde buno yensonga akitolaba videos nyingi tomulaba everywhere she's struggling in one way or the other so we love you so much till next time leero tubadde ne Grace Kande Diva so oluddako yenna mukama gw'anaaba tuleetedde gwe tujja naye Grace tujja kukomawo naye olulala alina okudda alabe bye tusimbye bituuseewa and all that we love you okay tusiibule bye bye Duncan tutumidde ku mukyalawo okay Mary madden sivudde nkyani nja kukirizamba tumirako buli alaba programu eno mwebale nnyo mwebali eddala nja kutumirako ku mukyala Mariam Kathema mulungi Melissa amwogedde mukyala we she's in US nkwagala nnyo ye namba empa ku 15 mbadde mayo nakoma mu namba emu nakubuza ate biliyani bye bye akoma ku 15 all right I love you oyo yabadde mwana muwala Hope Shifa nakawombe awase nedda nkyagira Katonda nga ndaba maze emyaka nga 7 kuba kakati nze bwengula bagawaata naye nga 7 nga sikola ki naye olabye okukuza kati nze mama nga tosobola kukwata kambe bwoti
nabo katakutte bwoti banjigiriza naye kano kino kyagaana nedda katugende n'ekyo nga bwe nkwata akambe era bwe nkwata peeni tuli mu kusiba akawuwo tekaba munda nedda kati akageri ketubadde akawuwo inside kakugamba bwe bati bakassa olusi nga omanyi waliwo bosange amatooke tegabunidde ng'endagala ntono nga tegabunidde kyekisaako akawuwo tunywerere ku ye tetugenda kwejjusa